bisirusiru n'abewakane mbasiibula nga muze kulaba bisirusiru amoti nze nzikiriza ndi omu ku busirusiru byo kati ate bo abasasulidde ebisirusiru tubayita tutya bizezengere mwekubireko mu ngalo bizezengere mwekubireko mu ngalo. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Mukama yebaziwe. God loves you. Mukama abagala. Those who are here. Abali wano. Those who are here. Abali wano mwe. Count yourself. Mwebale. Lucky. Ab'omukisa. Count yourself. Mwebale. Lucky. Muli ba mukisa. You have friends. Muli n'emikwano. Relatives. N'abooluganda. In the hospital. Bali malwaliro. Suffering. Babona. Dying. Bafa. But you're here. Naye mwe muli wano. Here. Wano. Here. Wano. Still alive and kicking. Muli balamu n'osamba musamba. That means kitegeeza God loves you. Mukama abagala. Kima n'obugalo. Kima n'obugalo. Akati? Bamuwa obugalo. Mumuwa obugalo. Hallelujah. Yes. Yeah. Your relatives. Mwina abooluganda. They are there. Bali eyo. Tokomuka. Batokomoka. Batokomoka. But you are here. Naye mwe muli wano. God loves you. Mukama abagala. Jesus Christ. Yesu Kristo. He had hypocrites. Yayina abali b'enkwe. Yes. Ye. He had 12 disciples. Yayina abayigiriza 12. But one of them. Naye omu ku bo. One of them. Omu ku bo. Yamulyamu olukwe. Akati? Yamulyamu olukwe. Yamulyamu olukwe. What do we learn from that? Tuyiga ki mu ekyo? Jesus Christ. Yesu Kristo. Yafa. Because of our sins. Lwa bibi byaffe nze naawe. He was bound n'emiggo. Yakuba emiggo. Yakuba emiggo. He won. Yawooma. Yawooma. Weegattako naye. Yawooma. Yawooma. Yes. Ye. Help one another. Muyambagane. This young lady. Omukyala omuto. She was at the well. Yali ku luzzi. The well. Oluzzi. Was the morning. Yes. Lwalina ebimuli. Oluzzi lwali lwa mudumu. Oh. Yes. It wasn't a sully. Terwali lusulike. The water was safe. Maziga. Yes. Maziga gali mateefu. Maziga gali mateefu. It was a kitengejja. Musumba oluzungu. Twaliwo kitengejja. Tekwali kitengejja. Not ba n'enkonge. Wadde okwekoona. Yadde enkonge n'eggwe. But this young lady had a jerrycan. Naye omukyala yalina ekidomola. Full of water. Nga kijjudde amazzi. And it was in two. Kyali kya kitondo. Bwali mu ttuntu n'eggwe. It was in two. Bwali mu ttuntu. This young lady had a jerrycan. Omukyala yalina ekidomola. Full of water. Nga kijjudde amazzi. But nobody could take her. Nga tewali. Yes. Nobody could take her. Nga tewali ekyo kyagambye. Walenza mutika. Nga tewali ayinza mutikka. She had an empire. She had an enkata. Anna musumba. Yes, she had an enkata. Yagala okwetta. Yayina nkata. Naye bannange. Oluzunguluka. She had an enkata. Teyayina nkata. Not one empumu. Wadde empumi. Yadde empumu naye kasuutu. Musumba oluzungulu sukka. Yes. Tonight. Ekiro kya leero. People abantu are getting saved. Bawonezebwa. People are testifying. Bawa obujulizi. Day and night. Emisana n'ekiro. Day and night. Emisana n'ekiro People are ab'oluganda. testifying. Abantu bawa obujulizi. We have a brother. Tulinawo omwana w'obulenzi. He was born and raised in Rwanda. Yazaalibwa n'akulira e Rwanda. He can't speak Luganda. Tasobola Luganda. Apart from Kinyarwanda. Okuggyako Olunyarwanda. His family was killed. Famire bambi yattibwa. Even him. Naye kennyini. He was tunga n'oluti. Akati? Bamutunga oluti. Bamutunga oluti. From behind. Okuva ennyuma. Yes. Ye. They threw him the water. Ne bamusuula mu mazzi. He said up to Gara. N'agamba Gaba. Yaseeya paka Gaba. N'aseeya paka They Gaba. thought balowooza he was dead. Nti afudde. They thought balowooza he was dead. Yali afudde. Kumbe wapi? Ku WhatsApp. Kumbe wapi? Ku WhatsApp. Kumbe wapi? Negwe. Hallelujah. He can't speak Luganda. Tasobola Luganda. Are you there, brother? Gy'oli owa Luganda. Are you there? Gy'oli owa Luganda. Oh God, sorry. What happened to him? Alina obuzibu bungi. Oh God. Up to now he has never won. Nakati tawoninga. Tawonanga. Nannange. He's still winning. Akyenyeenya. Akyawenyera. Oluzungulusu. No, you look at him. Bannanga akyawenyera. Up to now he has never won. Nakati tannawona. Akyawenyera. Akuzimaana. He can't speak Luganda. Tasobola Luganda. Apart from Kinyarwanda. Okuggyako Olunyarwanda. He's going to testify in front of you. Agenda bba obujulizi mu maaso gammwe. Mulimi Olunyarwanda. Aivo. Pastor afuuke vvu. Mbavunulire naye gwe. Bavunulire. Abavuunulire musumba. Yes, testify brother. Tuwe obujulizi ow'Oluganda. Abanyarwanda mani simwe. Bannayuganda. Abaganda mani simwe. Bane nakani eyo mugiwe ekitiibwa.
Ndababonya abantu bose murakundimana. Buli ali wano nkakasa ajagala egundi eyo. Pastor Modi arakundimana. Bujinga ragikunda cyane ne president ragikunda. Omusumba Moti ajagala bujinga atagifiirako nena buli ali ayagala ennakanyeyo bannange. Imana irakoze cyane. Egundi ezo zitwalidde abantu Mukama Katonda. Imana y'umuto eyo mukiikiro zose ziratandukanye cyane. Egundi ezo tezifaanagana ey'omwana omuto omuntu omukulu paka ku mukadde bambi za njawulo. Nasaba kuririmba indirimbo y'Imana. Bakayimba akagiwaana nnyabula. Ndaira Imana yanjye. Geno bimbi tosimanya totumanyira naawe. Geno bimbi geno omulirabe wammwe. Naye musumba No, it's too much. Ofali azade mede kunaka tunabera kweyo. What is too much? Kote mulanga umulana mede kunaka tunabera kweyo. Echi. Kwe toddamu wano kujja wano basta de. Sebo. No, it's too much. Mulunyarwanda. Omukama Katonda. Tumuyita maana. Layira. Gowedde onyonyola ki? Mukama Katonda. We have a brother. Tulina omwana obulenzi. He was a real thief. Yali mubbi ddala. This young man was a condor. Ono omwana yali ava Congo. Yali kondo naye kasooto. He was a condor. Yali kondo. Yes. A real thief. Omubbi owaddala. But this young man, he said, naye n'omusajja yakyuka. he got saved. Yakyusibwa. And now he's a changed man. Yakyusibwa kati. Yes, brother, come and testify. Jangu otuwa obujulizi oluganda. He was a thief. Yali mubbi mbabuulira. But now he's a changed man. Naye kati yakyukamu. Hallelujah. Testify, brother. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Bampita Kibirango. Nze gwe mulaba nali mubbi nga nziba ebintu tebinnyamba. Nsimbukira mu njeyo mu bisiimuula. Nali wensanga evvundi twala. Lumu nabbako emiziŋŋoonyo. Neebaza Mukama okuba nayatula. Ebintu byenkwatako kati byegasa. Ntandikira mu bodaboda. Emmoloka nzitwala. Nina pulaani y'okuba omuntu akatayimbwa. Thank you, brother. Thank you. Waluganda. Oh my God. Yakyusibwa oba yayonooneka bulungi. I don't know. We have a brother. Tulina omwana w'obulenzi. He was born an omulemu. Yazaalibwa alina omulimu. Yazaalibwa mulema. He was born an omulemu. Yazaalibwa mulema. This young man was born with the 6 killer diseases. Ono omwana yazaalibwa n'endwadde zinnamutwa. He was born with the 6 killer diseases. Yazaalibwa n'endwadde zinnamutwa omukaaga. But the doctors tried to cure them. Abasawo ne bagezaako okuzijjanjaba. And they failed. They only managed 5 of them. Ne bagezaako okujjanjabako waakiri 5. But the 6th one. Eri ey'omukaaga. They failed. Neefuuka olukokobe. And that was polio. Yafuuka polio bambi. This young man was born an omulemu. Ono yazaalibwa mulema. Now naye kati we know miracles are going to happen here. Tukkiriza nti ebyamagero bigenda kubeera. Miracles are going to happen. Ebyamagero bigenda kulabika ekiro This kyaleero. young man was born an omulemu. Ono yazaalibwa nga mulema. Miracles are going to happen. Mugeraba ebyamagero leero. Come over, brother. Jangu owooluganda. Small boy. Small boy. Was born an omulemu. Yazaalibwa mulema. Come over, brother. Jangu baba. Hallelujah. Praise the Lord. Mukama yebazibwe. He was born an omulemu. Yazaalibwa mulema. Up to now. Naye na kati. He's still an omulemu. Akyali mulema. Oh my God. Iye. Atambula piki play. Oh God. Mbambi. Jesus Christ. Bambi. Oh God. Abaana mbatwale bajjanjabwe. He was born an omulemu. Tosonga eno naawe. Kaba. Toyina mwoyo katodduka biki. Mwoyo wali naye entambula eyo oyinza okugumiikiriza. Eyo. Brother, were you born like this? Ye pastor. Wazaalibwa oli. Speak louder. Were you born like this? Wazaalibwa oli bw'otyo. Ye pastor. So do you believe in miracles? Okkiriza mu byamagero. Ye pastor. Do you believe God is going to cure tonight? Okkiriza nti Mukama agenda kuwonya ekiro kya Ye leero. pastor. Lord, Father, Son was born an omulemu. This is the time for the true power. This is the energy. This is the time for the punch in the city. Kulim. Akaki? Kulim. Kale. Kulim. Akale tumuwujje. Mkulenga mtu. Mkulenga mtu. Balema tumuwujja bakulinge. Polio, get up this young man. Polio fuluma omusajja. Move away, Polio. Fuluma Polio. You're in the head now. I'm ordering you now. Get up, Polio. Shanta baba. Ezo nimi za. Rombo washadada. Nimi za mugu. Rom baba. Nimi za mugu. Yama tako baba. Get up, Polio. Agambye. You're in the head, Polio. Oli mutwe Polio. Yam sira baba. Agambye atyo. Wanji? Hallelujah. Fuluma Polio. Genda Polio. You're now here. You're now in the chest. Yam sira. Move away. Polio. You're now moving. Agenda. Polio going. You're now in the chest. You're in the chest. Moving away. You're now here. You're in the stomach. In the stomach. Get out. Shanta namana. Yes. Rombo washada. Shanta wizard. Yeah, baba. Yeah, baba. Move away. Polio here. Polio here. Hey, put in the seats. Put in the seats. Polio, you are here. Polio, your neck.
Pole la hiyo na naichine. Ali mu kintu ekyo. Pole la naichine. Mu kintu ekyo pole. Lwaki tokyogera naawe? Pole la naichine. Pole mu kintu ekyo. Pole here. Pole na mavi. Pole na mavi. Pole alima. Pole na obukongo. Pole obukongo vule. Pole na obo. Pole mboya. Wali oboya naawe. Muwala wali ogwe. Yes. Hallelujah. Oh. Praise the Lord. Oh my God. Lanta Satan stand go away. Oh my God. Lanta Satan. Santa Maria Santa. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. God loves you. God loves you. God loves. Who is in the sound? Who is playing?